kati no chetubaddeko kubaddeko omuzinyi nomubibi kato wawa nze kwabo mbaddeko nemalate mampa de kaliba hey omwana ngambi ebine itava mufuli mwana sina kaliba mama gwe omwana kutubigye tubaddeka ngambi wali ati omvubuko bane baga nti omuwala unagamba nti ali lubuto n'ogamba ati wali buzuninga munda muli owuliro ofa ng'otudde ku time bomb sayo ne yabika mulekera okulya ebyalubalu obulamu bwangu yiri kale abanafa batawula bakutegeeza nti yitayo beerenga weefunira ate protein teketeke obulungi mu estates zaabwe zibalina